Alright, Bapita SB4 Selekta Wakabi. Tuliku SB4 Media. Genda ku YouTube, nonya SB4 Media. Subscribe, like nga, share nga. Ngabuli jo, nangama tinkuletela omuntu omututumufu. Oba oyo akoze ebya makuru. Mugwangala tu Uganda. Runa kurwalero kwete domichalo ono. Kuze mwegomba. Chemanyi banji nyo mwegomba. Nadala mwala alieyo. Ngagolowozo kuhimba. Gosoko kulowoza kare omuntu omu. Ye mami Irene Namatovu. Tukula kubanga tunyumiamu embozi mpamvu nyona ye, atubulire, achikoza hatu kuangala mbufumbo, awana menda kuzinu, mbufumbo yu mieze bini na baduka, achikoza hatu kuhimba paka kati, ayuno uruimbo urupia. Benji nyo ya isemu mutobwe ya kuwela kucharochi bamuzarawa, agena kubanga atubulire, katumubuzeko, atubulire, mami tusa nsokulaba. Enange nsanyu sokulaba SB4, nsanyu senyo era amanya mpitiwa Irene Namatovu, mwebale nyo, era mwebale nyo. Okubanti mtu wagira ebbanga lino lyonna. Okay, oliko SB4 Media. Oli juulide ko SB4 Media. SB4 Media njiwulira era njiraba ku social media ne atemba desi si funanga mukisa kubanti tutula ko wano nawe okubanti tunyumyamu. Okay. Kano tugera kubanga tunyumyamu embozi mpamvu nyo omuchala Irene Namatovu mubulide era mugera kubanga mumu laba dara dala atubulide ombera z'obulamu bwe zitambudde zitya biki byayiseemu mami tusoke mu buto obwo ku kyalo kijja bakuzaala nze banzaala ku kyalo rakai ekakuto sokoleke muli ku kyalo kyekimu n'omukulu n'omukulu naye ate nze empisawo omukulu ali miti ebiri kati nze n'empisawo naye nga constituency emu kakuto emboozi egenda tunyumira okay tunyumizako mu buto obwo bwange nali nakula nnyo nga ndaba mama bwe natuka okubanga ndaba oba nti ntegeera nalaba nnyo mama wange era mama wange namulaba okuva ndoza mu P3 naye ekyankola obubi nti nabeera naye emyaka mitono nanfaako era ne ngenda ewa taata naye ngaokusinga nabeera nnyo ne maama ndi mami's girl. Okay, sorry, rest in peace, mami. Mami, wasoma ko like? Kakati, nasomera ku St. Nua Primary. St. Nua Mawagali. Era awonenvao, nengenda ku Bati Valley Primary wano. Ngoro, nchusiza, ban eri nali mvuddeyo. Muzeyi, mami bwe yafa muzeyi nano, nanadita ku Bati Valley Primary. Bati Valley Primary School. Nemala primary nenjimalira awo secondary nenjimalira ku progressive nenge bibuzo nabikolera kololo high nas atira naye nali nava wanto nava mukono nemala naye namala nenzija mu kibuga nenga muzeyi wange yali abera mu kibuga nava wa mama nenzija mu kibuga chorova yotya atata ye oro mama wange bwe yafa oro netukwatagana ne tata wange era primary 6 primary 7 tata wange gwe nali naye. Okay. Tutunulide okusoma ku primary nga wakisomera wako? Najisomera ku Bati Valley Primary School. Then senior four. Nasale welingo chali mchalo. Walinga chali mchalo nali ne mama. Nandi wasomera. Ndi ku St. Nua Mawagali. Lili ruddawa. Eri kuva nasale paka. Lili mukona awe wantoni. Yawe nasomera kati awone nvawo. Awo mama riafa. Mama riafa ndoza nalinga mpi 5. Nengenda ku Bati Valley Primary School ni muzeyi nantwala kati awo ate ne malawo nantwala ku student center e by the way student center najisoma ko senior 1 senior 2 then ebizo bya senior 4 nebimalia ku progressive. Okay, ngatuli kakuto progressive nenga twaite twina center number akolo high ya jirina era ibeba jena malira kama mubya ngatuira kolo high natuya kolo high ya. Okay, omukyala yasoma gwabadde akiwakala mu ndowooza ofunye ekituufu mami mu buto obwo kikyasinga okunyizanga mu buto bwange nze nayagalanga nnyo maama okuba nti buli lwe mulaba anjogerako era nga maama bw'ajja nga twaliyo n'abalala naye bw'atanjogerako nga ki tekimpisa bulungi tekimpisa bulungi naye ekyannyambanga nti yamanya ki kyenjagala era nga maama buli lwanjogerako mpulira nga obulamu buzzeewo. Naye nga okusinga nakyagalanga nnyo nga yakatuuka bwati ng'ava ku mulimu ng'alina okubuza Irene aliwa yagala nnyo okunfaako ya okay kyebayita ekyejo babazaala bameka tuba tuzaala abaana bana mukulu waffe n'afa bali bamuyita Friday
then ne tusigala abaana basatu mu maama then mu taata abaana tulinga musanvu mu taata ne nga maama tuli bana ne nga mu taata tuli musanvu kati mu maama bana baba bakyaliyo abaana waliwo sister wange oyo sister wange anfaanana ennyo mukulu wange gyali mu maama of course gyali So your sister, what were na yo zukira mchalanga omchala yali ngamba yanzala betwabe batugira ne batujja ko msayi yo your sister nze yo your sister then ne omchala agamba yakuza ebisere ebiye biye mabege ebiyo so your sister so namulaganga nnyo ensikwanga tuli tufanagana nnyo mukulu wange bamita Agnes na Kanwachi bondaba naye no omulaba oyinza okugamba nti tuli binusu okay mami Pesa watu nyumizemo kulugendo robla mbo, uva mboto. Ugendo robla mbo, anga ilabwe gambe wenave wa mama wange, ya fata ta wange nantuala, nekula ne stepmother wange, nenga stepmother wange, ya nkuza, era mwebaza, rakubele mbele yo, teba nunji nyonga mama tomulabako, kale walwe bitagenda bulungi, nga boba manyi, timami taliwo, stepmother wo na ye echanyamba nti nakula lwakuba na omusujja gwankwatako nyo era nali ngenda kufa omusujja gwa mulalama edda mbuto negukwatako nga ne stepmother wange na ye tata wange yanfangako nnyo oluvannyuma lwokula nti mama wange afudde tata wange yanfangako nnyo naye nga nenkula nakulira awo makerere awo makerere kivu We yali tata wange we yali abya chavu acha nyangu yango gena ku Bati Valley wagenda kuje wa tata ngoda nakino of course menaje wa tata yali already aina yeah era nembera naye nanzija yonga mzee ya mama afu tunyumize mkabao zako lotuse wa tata usanze u mama omulala uri amazo kufawa tebyali byangu sagala kulimba naye since ndimulamu bulungi ate na aina ebirungi byankolera mama wange stepmother wange aina ebirungi byankolera naye ate abaana tuli bazibu nyinza ogamba nti ate alina n'ebibi ng'oluusi nze nali omusobya so kati saagala nnyo okwogera nnyo bibi byeyakola kubanga nange obaana abavubuka tetuli bangu banange nzadde ku baana kitegeera nyinza saagala nnyo okugamba nti n'alina ekibi kye yakola naye ate obulamu si bwangu nga tolina bazadde kyemmanyi mu bulamu olina okubanga abazadde ki we bali naye nga taata yatwalanga nnyo obuvunaanyizibwa taata wange teyali musajja mugagga nnyo naye awo wonna baali bamanyi nga bamuyita jada yalinga alina gundi ya jada obuna obululu obwa jada obwo bwali yes ya yeah. naye nga jada oyo afubanga nnyo okulaba nti ndi bulungi nsoma kubanga byonna bina taata wange byeyafubanga nnyo okulaba nti omwana wo asoma mu mbeera zonna naye lwakuba nalina talent nalinga nnyimba ezenyimba z'ekinnansi ne zinyamba okuba nti zimpeererako era ba headmasters nga buli ngenda ku ssomero buli ssomero gye ngendamu nga headmaster anjagala olwa talenti yange n'embeera zange kuba saali muntu wa mpisa mbi Okay. Ate ye taata mwawangala bbanga ki naye taata naye era teyawangala bbanga era bwe gambye nti senior 4 nali na taata yafandooza ngenda kumala senior 4 naye n'agenda kyovola beera ebyokusoma byagootaanamu awo era senior 5 nagisomako katono awo saamalako senior 6 awo ne dropping out olwakanga tewali muzadde asobola kunkwatirira naye ate ng'ate nnyimba nze natandika okuyimba nayimba olumala love y'okuvuganya nga ndi mu senior 3 ate onagenda eyo taata olwamala okufa wasigala naye taata bwe yafa nali already nayingira dda mu byakatemba naye nga before tata kufa nali ntandise nga bomanyi Bati Valley eyo nali nina abantu bendabo nga sinagenda mu secondary yes nga ebyemizanyo binyumira na biki bikye naye ngenda mu secondary ne ngamba no ne ngenda ne bangamba lindako omale okusoma omale at least omaleko HSC olyokodde naye nga mpulira sikigumiikiriza naye era ne mmala nendeeta muzadde wange tata wangolo nga tannafa primary bwe namuleeta n'abagamba bannange omwana asiba ayimba obuyimba asiba azannyo mizannyo biki mumukkiriza gye ne ba interviews nezijja n'ensinga nali wakubiri ku Bati Valley awo neera ne bangamba lindako omala okukula omala okusoma nawulira bubi kyampisa bubi naye ate kyanyamba nti nali njagala nnyo at that early stage nali sisuubira nti tikisobola okuba nti ki nali sisuubira nti nze nali neerabanga omukulu naye ati olw'obwagazi obungi music nga ndaba ntuuse naye
When again, I'm Zed Mzayne Muita, Mzayne Nemba Abazadent, Mzad Mzadewu Nawali, our Neban Skiriza. Eran Nintandika Musenia 3, Nintandika Ebia Katemba, Mo Afri Talent. Katolubwama. Yes. I think Katolubwama yari achukulira. Katolubwama, Mwami Abe Mchibi, Mchala Mariam Dagide, Mwami Banji Nyo, Mwami Ashraf Semogere, ebiseera ebyo be baalinga nga nabo bayiya mpola nga bobimanyi. Otugambye nti oluyimba lwo lwasooka wali mu senior 4 we wayimbira oluyimba lwa love y'okuvuganya nnemye wali mu senior 4 kyava kuki kakati nali oluyimba olwo saluyimba with reality naluyimba nga Mwami Lutaaya ye yalungiza ate si lwe luyimba olwasooka. Wano oluyimba olwasooka nga bagamba ndiraba ntya nga nkuzaddemu omwana naye ng'ebiseera ebyo Mwami Lutaaya mukwano gwange ng'omuntu. Best friend. Yes. Namava kakuuto. Era nga ffena tuba nga mukwano gwange walo sisange yali amumanyi nga tuli ba mikwano ate nekyanga tusisinkana ku Bati Valley. Sister yaleeta ddiiro. Oh, nedda. Naye nga njiza nga mukwano gwange naki era maso bwe nakula ne tubanga tu olobufu lwo mkwano sokoleke olobufu obo twaka tunyumizeko omukwano mwa kujja wano omukulu nera mukwatagana muti kati no elo lyo seno obuza kubangira Mwami Lutaaya ne group ye bajja ne misach semakula ne Seruga, Fred Seruga, ne omugenzi Fred Maiso, bajja ku Bati Valley. Ngira bwe nkugambye nali ku Bati Valley. Si primary, nga ndi mu theatre gye bansanga. Ate si eka yanjiza, nga ne Seruga yanjiza nga enyimba. Ensonga tugitadde ku mukulu ono. Lwakuba nti ono gw'otaddeko, ne Seruga oyo gw'olaba yanjiza nga enyimba Seruga nga ntwala nga tuyiga nga tuyimbayimba obuyimbayimba awo. Okitegeera. Kati nga mikwano gyange naye nga nsoma. Ng'era ngenda ne nsoma n'enkola ki? Ne nkomawo nga tetulina relationship. Nga bo bali ku ki? Nga nabo bali ku Bati Valley awo kati olumwama olwo. Tebasoma bo. Nga simanyi eky'okusoma kyabwe. Simanyi nabo bayinza okuba twesanga nga lwaggulo nga nange nva ku ssomero nabo nga bava ku ssomero kati ekyokuba nti basoma saakimanya nnyo kuba saagenda nnyo into details nabo kuba nze nali mu Afri Diamond ate nga bo nabo bazze balina bye baagala okukola ebyabwe so kati ekyo ekyokusoma bayinza okuba basomanga ku makya then oregulo ne bajja era banze naye otubuzaabuziza twagala otubuulire omukwano mwagujja wa n'omukulu yatuka okuwandiikira obuyimba bwa laavu y'okuvuganya kati obuyimba bwa laavu y'okuvuganya bo yabuyimba yabuyiyanga bawiyanga baalinga bangi naye ng'omwami Lutaaya yasinganga okuteekangamu ebigambo naye ng'obuyimba obwo tegwali mukwano naye nga yandabanga naŋŋamba nemugamba njagala kuyimba naŋŋamba kale ka tunyumize olunaku yasooka omusisinkana omusinkana ntya kubanga okumulaba ne mwoka omaaso okwogera twali group samusinkana nti musinkana omu twali as a group kitegeera nga baze ku Bati Valley naye ng'amanyi okuyimba ate nga nze njagala kuyimba kitegeera kati nampa oluyimba era nemala neŋŋenda ne nkola ebyange ati alukuwa atya twagala moment eyo ebiseera ebyo tewali byagula nnyimba singa byali byagula nnyimba nandiruguze kubanga teyalumpeera mutima gwonna yalumpanga friend we kyo saagala kulimba kubuulira ekituufu yalumpanga friend we naye ate mu maaso ndoza mu maaso kubanga ndaba kwe yali andaba nga si byendiko of course mu maaso napikinga interest ndoza nagamba nedda omuntu ono nga amaze okunetegereza emyaka nga wayita emyaka nga ena esatu no yalinga andaba kuba yalinga andaba emirundi mingi nga nzija ninga ebiseera ebisinga sibeera naye mbeera ne bali aba Afri Talent kati awo nampa oluyimba nentandika oduyimba then nenyimba n'endala nenyimba n'endala n'abala ne Seruga n'ankolera endala kati awo ndowooza we ba breaking off aba Diamonds Production eyakati olubwama then kati ate nze nenzija eno mu music mu gundi yaabwe twagala otujjukizeeko olunaku like amaze okwetegereza emirundi ena emyaka nga ena gyali myaka nga esatu tujjukize moment ewe weyakikugamba nti kaakati engeri gye ndi nti omuntu nalinga mulaba ate nga naye andaba era nga mukwano yali yasooka kubeera mukwano gwange era muzeeyi wange ebiseera ebyo yafiira najja nga nkaaba nnyo ne mbagamba bannaye taata afudde naye
kiti nze nge tata afudde namuzise ne mpulira njagala ku promoting a talent yang kwolede nali namulaga abantu abatuufu benina okubeera na bendi nabo era nambalaga tibendi nabo musically era mzeyi bwe yafa ne mbanyumiza akaawo ne tukola ki kane tubeerawo akaawo ebbanga ddene nenga ndi lonely family yali abasinga bagenze kati nga nina okubeera tena emikwano gyange ebiseera ebyo we nakwatagana ne mwami Lutaaya kubanga bye yali annyumiza bye yali angamba yali ampa advice yali kugamba nga mukwano gwange ng'omuntu kuba yali andabidde ebbanga nga ndaba nga simenti ali mu kunneetegereza naye nga alabika ndowooza yali aninamu interest naye nze nali simanyi okusooka nalabanga omanye dda abayimbi baabayitanga abadongo era nze okusooka nalabanga byangamba ali tali serious era namugamba nina ennaku yange endeka namugamba nina ennaku yange envaako nze sibye ndiko njaga promoting a talent yange ate era olredy nasangibwa olredy promoti olredy nina byenkola nga siri nze kanga waliwo abanyambako naye nangamba Irene nze byendi mukugamba siri mukugamba nti nze mpulira njagala obere future wife wange ne mugamba ha nze ng'omutima gwange teguli ku badongo kintu kye namugamba namugamba teguli ku badongo olw'ensonga nkyalina byenjagala otuukiriza nangamba kale nja kugumiikiriza Irene kuba nkulaba nja kugumiikiriza mami Irene ndowooza mu Uganda wano ku bayimbi abeeyagala ogwe n'omukulu Geofry Lutaaya Sophie ne Sam Gombya n'abalala naye kiva kukyo okikoze otya okubanga muwangadde mu love omanyi twasooka ne twetegeera ne Geofry ngera bwegambye nti emuntu yali nga nkubiriza Irene leero lwaki oli ku Bati Valley genda osome nangoba nga ngoba oyo gw'olaba kyova nagambye nti yali andabanga mu mukwano gwe namugamba mwana gwe lwaki tosomye genda so ningamba neno omusajja lwaki atanjagala lwaki angoba ngende ensome kitegeera so ng'alina ye kyandaba mu ndowooza maaso ng'agamba no kati yabeera nnyo mukwano gwange nnyo before that before kufumbirwa mwagala ne twetegeera ate tetwepapira okitegeera twetegeera ne tubanga tukolera wamu naye ng'ate tetweyagala era bwe twatuuka okweyagala nga buli omu ategeera munne amanyi munne mami omuwala ali eyo ayagala okumanya buzibu ki obuli mulaavu ayinza oba ngaali mulaavu nga yakabijimalamu obujasi omwaka gumu n'ayagala okunoba twagala omubulire ezeoyisitamu mulaavu yammwe mugumiikiriza bagamba abengabi mugumiikiriza nga tonnamusanga ate bagamba engabi esinga obulalu bagamba kali kutaana ne kasula mu bengabi ensambaganyi kati awo si bangu kujja ng'omusanze nga ng'oba tabiriiko nze kyemmanyi laavu eno ndowooza okusooka kwetegeera n'ekisinga obukulu omuntu olina okuba nga omwagala kubanga saagala kulimba ebintu bya laavu si byangu osobola okuyita mu buwonvu n'obuko osobola okuyita mu nsozi n'ebibira bingi nnyo kwegamba ebintu bino laavu eno erina engeri gyekusooka n'ekuyuuyaamu n'ogamba oba lwaki nabiyingira naye bw'otaba mugumu so ako naye ate good enough nti omuntu bw'aba akwagala kyeggambye omuntu bw'aba akwagala yes ensobi zikolebwa abantu omuntu asobola okukola ensobi n'amaya naddewo omuntu gw'ayagala omutuufu sigamba nti baabatondebwa nga balina kuba bonna yes ekintu kyonna kyonna kisobola okubeerawo naye ate waliwo okwetegeera nti bwe mmanya nti omuntu wange kino takyagala nga nkireka tujukizeemu momenti laavu we yakubeerera enzibu n'ekuyuuya nagivaamu nze nga bwe mmanyi abasajja mu buvubuka bwabwe bayinza okuba si bonna nenze mmanyi obuvubuka bwonna ng'omuntu avubuka taba mwangu mu myaka egyo 3, 2, 8, 3, 4 kwegamba ebibawaga biba bingi naye amala n'atereera omuntu amala n'atereera yes kale Geofry sigamba nti Geofry nti teyali mwangu nina twalimu n'obutuyuuyayuuya Lutaaya kale akatewe nakayibiranga natereera dda naye lwakuba nti kale still mbanzijukiramu ebyedda ako nenkamukoona akatonotono naye bambi good enough omwami wange yamala n'atereera
He's a good father, he's a good man. Atenga kugamba mwetowaze antegeera atenange mutegeera chovola babuli chimu che yansubiza yansubiza nangamba Irene gwe gwe njagala okubeera naye for the rest of my life neera nachikola atenga sichiwa nti walwe chinzo mutataganya cause ndaba kati byakola byenjagala naye atenga tuise mu buwanvu so omwala ali eyo to giving up quickly oso kanochi no guma no silika no laba you never know teri bufumba buteredde nnyo oyinza okuloza nti no nti gwo singa okubeera obubi naye ate nga waliwo abakusinga okubeera obubi kati ate n'okita ate endyeni ng'osobola okunoga ng'osobola okunyumirwa kitegeera so kati nze kyemmanyi abantu be mbaddenga nabo nze nina abantu abatera okumbuulirako ku mbeera eyo ba giving up mangu bw'otaba na mutima mugumu osobola oku giving up naye ate ekyo tekiba kirungi olw'ensonga nti oyinza giving up ate n'ogende w'omulala ng'ate ye omuze gw'alina tosobola kubeera naye yadde ennaku esatu so osooka n'ogumamu sigambye nti mwenna mubeera eyo nga yes naye nze kyemba njagala njaganye abantu nga bali basanyufu they're happy nga bakuzizza abaana baabwe nga ba living a good life ate nga temulowooza nti nno buli kimu osobola okukijjako n'obanga kigenda kuyita ku museetwe yes ebintu bibaamu obuwonvu n'obuko ne bwe guba mulimu nga si mulaavu waliwo emirimu nga toli bulungi nnyo naye ate nga olina okubeerawo ate nga olina okugumiikiriza okusobola okulaba nti otunulira future yo si mulaavu yokka mumaze emyaka ngemeka tuli myaka nga kubakati first born wange yawezeza 18 years ero birthday ye era ndi msanyufu nnyo okuba nti alice Irene nina omwana gwe nazaala ng'awezeza emyaka 18 era mwagala nnyo okuba omwana oyo ye mwana gwe nasookerako okuzaala nga mwana Pius Sonko bambi mwagala nnyo Pius I love you so much beera nga weeyisa bulungi mami waali ku lulwo at least bwe mulabako mba sijjukira nnaku y'abazadde bange mba ndaba nga nina omwana era mukama yanyamba n'amumpa ate nina n'abaana abalala saagala gamba nti nno abaana abalala sibaagala naye mbaagala nnyo naye lwakuba leero birthday oyo kyovola bamwogeddeko paasonko ya agenda kuyimba ha tabyagalira ku ddala naye ng'asamba mupiira ya naye kakati kyeŋŋamba nti tubadde ku mulamwa gw'abakyala oba abawala abawala mwenamwena bwoba ogenda kuyingira mu relationship fuba okulaba nti kyonna ky'oba osanze kiweemu time bw'okiwaamu time bwe kiba nga kiganye yes osobola okukita naye ate bw'olaba nga okyalinawo space okyalinawo gap ey'okwetereza n'omwami wo mugende mu maaso kubanze kati ssaawa zino bye mpiseemu mbimanyi yes embeera zange naki naye mpulira nenyumiriza mu bufumbo bwange kubanga mpulira ndi happy kitegeera tubeereyo ekintu kimu kyogala ku myaka gye mmaze n'omukulu Geofry Lutaaya siyoya kobe musajja nga oli mugagga otya koba otya siyoya nonze ndowooza ku bye mpiseemu ate sisobola kuddamu kuyitamu bupya okitegeera oba okitegeera ekyo nti waliwo ebintu byoba oyiseemu n'omuntu wo nga mmwe mwemanyi mwetegeera akutegeera naawe omutegeera nti muyise mu buwanvu n'obuko muyise mu migga muyise mu ki sisuubira era nze ndowooza ne wemba nti breaking the off sisuubira kuddamu bya bufumbo ng'osuubira okubreak no mukama ayinza okkireeta kati wabadde omanyi nti pasita bujingo ne mukyala we banaayawukana naye lwakuba mu linnya lya mukama nkisazaamu linnya lya mukama ate ndi mukkiriza nti tekigenda kubeerawo so naye ate nga n'abaawukana baba tebakyagala okitegeera naye nga kyengezaako okugamba nti sisuubira olw'ensonga nti waliwo by'oyitamu n'ogamba nno kati katonda wantuusizza kyennina mami mu mbeera z'obulamu bwe kyekyo kisinga okunyiiza ekisinga okunyiiza omuntu ampaayiriza ate n'omuntu andisrespectinga waliwo omuntu saagala nnyo respect kuba si kyenjagala ennyo naye waliwo omuntu gw'osanga n'akubogolera n'akuvuma okitegeera naye nga tomunyeze
kitegera tomunyeze obakalengo ine so bijokoze entono just gamba sorry nate na kuvuma na kuvuma ebigambo binji naye ateze mne wewunye nti atenchi twala ize kubanze nkuli demu bantu abavumi abayomba benja ulo atembera dem bantu banji nyongo mulaba nti yene boli mukola kye kirunji tasima atetali kwagala chovula nze manyi nti abanjagala bebanjagala abatanjagala tebali njagala era chovula ba nze ndi happy kubanga nina abanjagala okitegeera so sifa nyo kubatanjagala okay olobufu obo olokubanga muwangadde n'omukulu Geofry Lutaaya daddy wadanyo igoz kankubuzio kana kabuzo neka rifane ochafuna basaja bakwana ne baja ku approach nganti nkwaga choino okumanya tali mukazi gwe batakwana basaja nga byekazi che sige sinze che gamba sagala gamba nti chiyo bakamba gwe wachali aba no nze kata abantu nze ndoza abantu banjagaliza mbere ne Geofry chovola bateba tebatera nyo kuchifako banja ndoza nze nganze ndoza balabyenga jenvudde waffe we are meant to be together ndoza chovola bagamba wayo ekikazi katukireke katuchesonyiwe ndoza leba nesonyiwa we batate nokula nkuze okay katuogera ko kulimba lwa nsambira nyuma nge janzi olwa wangula afrima olimboro kugamba mukama yalumpanga blessing olaba olimbera kuzala kujagana lwankolera sente in fact nakola mwe bintu binji era nebaza mwe nabali mu project ya omami okusoka omane yazi yaiya ya wandi academic culture then NG films abakwata video then omami chika kadu yusuf ceo chika troop naba labo in project mwami Geofry Lutaaya lwankolera bambi kasente kuba omanyi music oyinza okuyimba emyaka abiri nenga olumba olukoledde sente lulyolu nenga kujagana ye yankolera sente yankolerayo ko ze nkoleddeko lwatunda kyengamba okunkolera sente nti lwampa emirimu yes naye ate olumba olwankolera wonders lwe bayita nsambira nyuma nga janzi sisuubira olwo omwana bamuyita Jim K. Kati abaana omanyiza abaana mbajeeyo ne mbagamba njagala konsepti bweti ne bweti mpandikira ekintu bweki ne bweki ate mune ne bawandika ebintu ebivaamu bulungi era nalwo lwakola wonders okuba nti nze bwe nava ano nali sisuubira nti eggana ŋŋenda kujja n'awaadi kuba nali sikirootangako nti Irene nsobola okuvaana e Uganda omanyi abaana Uganda twezalawa tulabanga kwega music waffe akoma wano yebikibikibiki nenze nagenda n'oyo Nulton ne mugamba naye Newton nkubuulira nze sigenda kufuna award nzizi kati ze nyimba wano anti abamu babita na kadongo ka mfume band music nendoza bambi kyeboogera tebakitegeera kitegeera kuba oyinza okusanga oyo nga akiyita ekyo naye nga n'awaadi ya wano tagifunangako okitegeera nominati nga wawulira otya bannange nze okusooka nomination sekanga omanyi lwaki nti kuzaala kujagaana bamunominatinga naye tebamuwa award surprisingly tebamu award chokate luno lwansambira nyuma nga jans wanote lwatunda nnyo nate lwebawa award nawulira bulungi nnyo naye ate bwe bampita nali sigenda nagenda kugenda ku mu Afrima nali sigenda agenda namanyi nga ate ndi bize nina emikolo gy'abantu bange kati ne ngamba no kale nali nga nsuubira emikolo ebiseera ebyo ne ngamba no nyinza okuluzinga omukolo gwa client wange mbu ngenze eyo naye ne ngamba nedda ka ngende kuba bakubuulira 2 months before nensanyuka nnyonyo era ne ŋŋenda naye kati bwe balangirira nti nasooka kulowooza oba waliwo Irene omulala olotuddewa olotuddewa nali ntudde mu makkati bwento omanyi babawa VIP launch yes kati ne babawa sits eza VIP naye nga kubanga engeri gye bampisamu okusooka bwe natuuka nagamba bano nga banfuddeko nnyo simanyi naye nga simanyi baagala bakirabye nti sigenda kufuna awaadi mpaka keya maama banfaako okutuuka wali buli kimu naye ne ngamba nagenda okulaba nga balangirira the winner is Irene nasooka nenkankana bwenti neŋŋaana okusituka neŋŋamba tekisoboka bamalakonamatovu Uganda kati Uganda yeyanzijayo neŋŋamba teri Irene Namatovu mulala yaze owe Uganda Irene Namatovu yenze okutambula awo tewagenda ngategetege zikufampa singa saali nabantu nandibadde nzirika kuba bangumya bangamba Irene we yegwe kati
yegwe Irene omutufu gwo yegwe era basomi yegwe ne mugamba really ne mbagamba ne date kisoboka ne kangende resanyo eringi natukaye ne nkaba bukabi nakaba bukabi ngapi asikiza nga Irene wajenvu denze nze nga nkuli demu mbera kwe gambe ngera bwenji kunyumiriza okubanti Uganda njiretera award atenga si Uganda Africa yonna kubanga yes yonna kubanga loluimba lwali category yali Africa yonna bali bajita best duo or group in African traditional ye category eyo kati African traditional oba ovuganya na ba Ethiopia oba ovuganya na ba Nigeria oba ovuganya na ba Kenya oba Africa yonna kati nabo benyine Ghana owabwe tebamuwa neba wa Irene Namatovu bawere ze mailo bagaye tulino luimbo olupia ha kato sabe necho naje chiri okay eno najifuna da yeah. Okay mami olwensongeyo danu egoze eriyeti danu egoze teina buzivu nyu egoze etambula elanga betu abagamba tutambula wewawa abamu abana abamu ndoza bafunamu ko ndoza nga bobimanye bya music eyo kitegeera mwana ayinza okuba oluso mami namugamba saka kuddamu kulanga oyimba olwo oluusi noluli namugamba nedda oba naafuna emirimu egimutaataaganya nenge ebadde etambula olw'obufu lw'ensonga eyo tulabye abayimbi bangi bavuddeyo bangi sera bangamba menya bavuddeyo ne babeyawulako gye bavuddeko awo muhalangirira nti abayimbi tubatadde beekolerenga ebyabwe tho gurupu ekyaliwo ku lwaki abayimbi badduka abayimbi abo bwe twabata omanyi sagala kulimba nange gye nasookera si gye ndi kitegeera gye nasookera si gye ndi ate nawe gye wasookera oyinza okuba si gy'oli so kati ekintu ky'okuba nti omuntu avuddeyo nze ate tekinkanga olw'ensonga bannange twawandiika abaana 8 abaana 8 omwana omu bw'avaako oba ababiki olwedde tukyalina omugugu w'abaana balingaana abaana bangi kitegeera omwena amateeka mangi naye lwakuba ekyo kyogambye nti twabaleka twagenda okulaba ng'obuvunaanyizibwa bususe ekiri mu contract kimulimiting okuba nti asatisfyinganidze ne tubagamba no katukole bwe tuti contract tugivuddeko wabula musobola okugenda ne mwetakulira kubanga bali babawa emirimu sate contract tebakkiriza kukola ki funa mirimu walala ate nga batoloka nga badduka ne bagikolanga ate wano ne bamisinga jjukira batyo tugamba nti tetutwosezza kitegeera ne tulaba nga no ne tugamba no banabana katulaika emyaka kati ena katukatugaziyeemu kati katukolebwe ti contract tugivuddeko kati omwana anaaba wano akoze kasita provided kushine okubeerawo asobola okugenda n'akola emiliyoni ewalala naye kasita asooka wa mu new eagles percentage yonna percentage era ne percentage tugibalekera tetulina dira kye tuteekamu twateekamu naye nga tulabanga mu butuufu tulabanga oteekamu naye ate tulabanga ate obuvunaanyizibwa obususse kyova olaba twabagamba no ekiri mu contract tukite tetugenda bajjako percentage mwe mugende munoonye sente zammwe bw'ofuna akasente ko tewali agenda kakujjako provided wano olina okuyimba so era bakola bapangisa mirimu emikolo era togana nga bapangisa betina namukasa aba jovani bonna bonna babapangisa emikolo ne bagenda ne bayimba ate ne bamala ne bakola ki naye waffe ne bakola ki ne bayimba era they are happy abalimu basanyufu olw'ensonga bagenda ne bakola emirimu ebbali ne bamwayo oba bamwaddeyo kakadde oba 8 ate nadda ne wano nawo naakola kinaafunawo kyafunye promotion ya ajirina tuwira mbantu nti nno mu kifo kyo abaana mbu baswa kwekalakasa bekalakasa mbu mu kifo kyokuba promoting nga bakwera zi video oba audio mwefangako mwekka mwekwera video zammwe abaana abo abayimbi bameka bomanyi mu new eagles gwe bomanyi nti at least ono mumanyi owezaawo abayimbi abana abalina amanya kati kamba kumenyere baba abantu bo baba bamanyi Betina Namukasa Jovani Luzinda Mboseera Henry Mwanje ne kale ne Grace Khan ne Aida Mugo ne kati agenda akola at least abayimbi abo kubetwaleta aba batano
atika ngamba bano kadeya ogambye bano bano ongambye bano bano betwa kuba kadeya already yasangibwa yali yatandika dde okuyimba ngolwedde twafuka yerimu yaverimu igos production nedda muto si mukulu nye kisuse wachogedde nedda kale eh mu yavamu igos production chovola ba ye ngambye kati bano bebatunulidde betwaleta ng'ensi eraba abaana abo bonna abasinga ekitone nnyo omwana omu ayina ennyimba ezisukka mu ssatu okugeza Betina akabasa twamukoya ne launch akabasa mixa gy'abakazi ne necklace n'endala nnyingi ompalula zo sizoogeddeeko kati abayimbi abo ekyo kyokka kyokka ekyo njagala ombuulire muyimbi ki nga muyimbi eyali aleeseeko abayimbi abaana nga balina amannya mu Uganda wano nga bana omulundi gumu tuyina omukalifale fresh daddy fresh daddy kalifa nze njagala mumbuulire nga omuyimbi nti nali ndeese abayimbi bana ne bakuba hit to hit kitegeeza ssente ntaddemu nnyingi obudde bungi n'okwerekereza laba Lutaaya amala bbanga kinga tafulumya amala n'emyaka ebiri nga tafulumya naye nga at least yamala ebbanga nga tafulumya nga abayimbi balina okukola ki okufulumya kitegeeza nti bwemba ndeese abayimbi bana hit to hit ntaddemu ssente ntaddemu obwongo ntaddemu n'obudde kitegeeza at least awowo mba nkoze nze ekyange ekye nali njagala kubanga tewali yakinkaka mba nkituukiriza era nga ndi musanyufu olowooza mu myaka egijja kale myaka ngaegijja kino kye mwakola tekigenda kujjawo gurupu eno ekiriwa bona tebagenda kudduka abawala abayimbi bakyalimu in that nti abatakola kati ati kye neebuuza nti oba tokola wano ate ng'eri okola kati awo mba nkyebuuza kigenderwa ki kuba wano webakuleeta nga tosobodde kujja ate eri n'okola ki ate ekyo kyekibi ne abaana be tubadde tulina babadde bakola olaba Betina ajja n'akola bulungi nnyo n'amala n'agenda era bonnabonna abampangisa bagamba nsooka mu New Eagles Giovanni Luzinda ajja n'akola bulungi nnyo n'agenda kitegeera kati era omwana ataakole wano awo aba tali just fair kubanga olw'ensonga mu New Eagles bakuwadde ebbetu ne percentage tebakyagikuggyako ate bakutaddemu ssente bakutuuza w'otuuse kati ekiggaana okukola wano ennaku zino tuwulira nti Henry Mwanje takyakola nammwe ebivubeera tabiyimbako ekyo kyosaga akulimba ye Henry Mwanje ayinza okuba alimu muliivu either ng'ayina buzibu ettamanyi naye ate batukubira amasimu ng'ate yayimbye yayimbye wano ne wano ne since muntu mukulu kitegeera nga wali gwe mami we ne daddy mulwakitemutulakonayenemanyabuzibuobanayalinakimunyigiriza muli kati olaba kyolina okumanya omuntu omuyimbi yenna yenna kwabo aba ayina obuzibu meeting tuzituuza buli lunaku era singa baatugamba dda amasimu gaffe gwe gali nti osobola okubira mami njagala kumiitinga on this and this okitegeera omuntu owa okubya essimu ngaoyagala kumiitinga naye nze kyendowooza nti oba emirimu egyebweru gimusukkako okitegeera ne bamuwa emirimu mingi omanyi ebweru oli ayinza okuwa emirimu n'akuwa wano akakadde oli ne bakuwa akakadde oli ne bakuwa ekinaana ngate wano egos tebagenda ziweza okitegeera ate eyo pressure tetugisobola tetwagamba nti ajangu tukuwa akakadde okitegeera ffe kyetwakola momentaringa muleeta ensi neemumanya SB4 n'omumanya nooba nga osobola okumbuuza Henry Mwanje aliwa kitegeeza okumbuuza Henry Mwanje aliwa nze nina obuvunanyizibwa no saa zino sirina buvunanyizibwa ayinza okuba mukyala we oba mukwano gwe oba famire ye oba maama we yalina obuvunanyizibwa naye nze ekyokumuleeta okufuuka Henry Mwanje obuvunanyizibwa bwali bwange kati era wennakoma kati ebirala abantu bakulu era oli bwalaba nga New Eagles ajagala kuba ffewaffe tetubafuganga nti olina okubeerawo olina okukola ki no they are free bantu bakulu balina families kasita babeerawo ku show era ffe twateesa ate ffe tukyalina endagaano ya contract kuwandika tulina endagaano ya mutima era alina endagaano y'omutima ajja kubeera mu New Eagles okay ensonga nyingi nnyo twogere ne kweno omukulu agenda kwesimbawo mbiwulira buwulizi era neŋŋamba kyenge gyembiwulirabigambangako of course akyogera ngaera bwogamba nti njagala of course tasobola kugamba bwaba agenda okwesimba tasobola kugamba nti nsaba kwesimbawo okitegeera nsobola omugaana gwomanyi kye bayita omuntu ng'ayingiddemu politics niwoba okola otya tosobola mugaana kituviireko obuzibu
kusura wakabera eri ali naye chivu atayo nokugenda sinka nabalonzi be atayo nokubazi campaign zi campaign kati olaba mwami utayo mulaba ndi mukono gwe ogwaddyo si changu genda kuba campaign nga tangambi Irene nkwetaga anetaga he needs me si changu kuba nti campaign na bwana aba bwe tunaba mukama akirese sisobala mulekerera kubanga ebiseera ebisinga tuyambagana mu mirimu muchi of course ajja kungamba Irene jango nyambeko tukube campaign si changu kugenda yeka kati mbadde nkusaba na nange gendaze mbadde nkusaba nawe we simba sagala kulimba nze sagala politics nze sigenda kwesimbawo lwaki sigenda kwesimbawo kubanga mpulira ku mutima gwange tekindimu sikyagala naye ate mwami Lutaaya bw'aba akyagala era nsaba abantu be kakuuto mbasaba n'obwombeefu bw'aba ayagala ng'ayagala kujja mmwe kubakiikirira mbadde nze ku lwange bw'aba nga kyasazeewo mumuwe kubanga kyayagala ayina zeal ayina obwagazi awulira kyayagala so ate nga saagala mukola ki kuba nti ate mugaana naye nze nganza Irene ate nze sikiriiko nze nganze mukwesimbawo n'ate omwami wange bw'ajja naye simbawo ate mba njagala abantu bamuwe ate bitaba alina yasoma ebibuuzo yasoma eno Lutaaya sinafe yaddamu nanzire naye lwakwa kale togenda kunnyonnyola buli omu naye nga yagiddamu buzzi naye nga bwomanye okusoma kw'ekikulu bwe kubeera naye era siti lwakyasoma tatudde Katumbawumba ogeza notugamba nti mu butobo wazinanga nnyo wayagalanga nnyo okuzina amazina amaganda wali olowoozezayo okola ku ssomero lya amazina amaganda ekibiina ky'amazina amaganda nyinza sikiriiko olw'ensonga nti nina ttiimu yange at least bwemba nina kyenjagala ng'embeererawo ya kati sirina nnyo pulaani ya kukola ate kibiina ky'amazina maganda olw'ensonga olwedde ttiimu yange kyenkola engeri gye twakwatagana kyenkola bwemba njeetaaga ebeerawo mu buli mbeera yonna nga tuwumbawumba nate twogera n'oluyimba olupya watuleetedde omuliro oluyimba otadde Uganda ku bunkenke oluyimba just kifaananyi nempeera nga ngudde eddalo oluyimba olwo omanyize bwemba ngenda okukola ennyimba ezo eziri eza culture eza traditional folk songs neetegereza nnyo ntwala nnyo obudde naye oluyimba olwo namaze emyezi esatu nga mplaninga bwe nagamba mwami Lutaaya luyiya mu gwakubiri omwaka guno yaluwandiika omukulu yaluwandiika naluyiya mu gwakubiri nange nenyogeramu obugambo bwange kati nemmala neŋŋamba nno kati aluyiiza odi efulumye ne bagikuba neŋŋamba nno kaŋŋende ewa mukwano gwange Newton ne Kaddu mbawa oluyimba nti luulwo neŋŋendayo ne mugamba Mr. Kaddu oluyimba luulwo kuba totera kundekerera tutera okukola ffenna bwe tumala okukola odio nenjireeta mbadde nsaba ne mu mbeera eno oleme kundekerera tuyiye naŋŋamba Irene twetaaga emyezi esatu okuyiya ekintu ekinanyumira abantu era nengenda mpola nga bwaŋŋamba kino omukyala bawaliwo n'omukyala bamita Harriet nakola costumes nezo bazikoledde emyezi esatu nazo naŋŋamba katikole kino bwenjiya kino bwendeeta kino bwendeeta kino paka lwe twakijjeemu netukola rehearsals Mr. Kaddu nankozesa rehearsal anti nazina nga amazina edda naye twazeemu gana omanyi kati waliwo generation amazina gega tebaagala gana ate getwazina edda byakyukamu ati kati otyo ye aŋŋambye ye aleeta bu strokes ng'agamba no kati wano abavubuka n'omuvubuka ka stroke asobola okukakola ki yo kati netutetenkanya oluyimba ne lukola ki ne luvaamu nga bwe mwalulabira baluyita tweyanze twemukapita ku luyimbo Mama nyabo bobango chaye mukwano yogeranga mama nyabo bobango chaye tweyanze twatuna da mugono SB4 yakumenya obulago akasembayo konna kewaleta zoga murabibu akasembayo konna okusoka nebaza nnyo mwaba wagizi ba Irene nyibide emyaka mingi naye ate ndaba buli gye neeyongera mweyongera kunjagala naye ekyo mukama gye yakikola neebaza nnyo abawagizi neebaza nnyo abantu bonna ababaddewo ku lwa Irene Namatovu
buli omu kitegeera buli omu sigenda ku mentioning anti ono kuba banji era nebaza okuba nti mukama akyankuumye era nsaba mukama abeere nga musicale akyankuumidde ku mutindo gw'endiko era ne nebaza bonna abannonda mu Afrima mpozi n'ensembyayo ntumira famire yange yonna sijja ba mentioninga nenga mbagala nnyo n'emikwano gyange Irene family mwena mbagala nnyo akasembayo bulijjo kanumye omutwe mami ku lwaki toyimba kukolabo n'abantu abalala oyimba n'omukulu yekka yekka kituluma nze nogolaba oli bwaliba ayagala kolabo nange sisobola kugaana kolabo oli nga ajagadde naye ate lwakuba obuzibu bwa kolabo ezo obuzibu bwobuliwo oyinza okwetaaga omuntu ng'oluyimba balwetaaga ate nga taliiwo nga naye alina puroguramu ye kitegeera tifuna okuba n'abaana abato abajja obuzi kati ate abaana nze ate bwe mbawa wakulu wa kolabo njiwanya ato nga mwana nga Betina oba omwana nga Giovanni omwana nga Aida Mugo omwana nga Robert Rota abali mu New Eagles nga Grace Khan olw'ensonga bwe nayagala bwe nefuka hit ngenda kuyimba nga waali ate nga nange wendi singa aba akyaliwo nga tulina fenna nga tukola fenna okusinga naye nga ate n'ekyokuyimba n'omuyimbi omulala sikirinaako buzibu naye lwakuba mu performance wano kitaataaganyamu nti ogenda n'obeera nga gwe oli ggulu ate nga ye ali Masaka ate nga lwe luyimba lwe lutuze bakola ki lwe baagala naye ate mukama bw'ali bakirese ndikikola tewali buzibu mu nsonga tolina buzibu kukola kolabo sirina buzibu era ayagala waliwo omwembe gwe njagala okukosa ebeera kolabo ku mpewo ani bamuyita Fredo Junior wali muwuliddeko muyimbi Fredo Junior oba muwulirako ena akayimba tebaalina nga nsimbi naye maama byaggwawo bambi bannange nja kutwala nnyo obudde ndabe music we ayinza okuba ayimba bulungi kuweereza kayimba bulungi nnyo tewali ojjukira kivulo kyali wa mitanda nayimba abantu ja kati olaba omwana wange oyo ateze njagala nnyo okuleeta abayimbi njagala nnyo okubusting omuyimbi anadaba abayimbi abato njagala nnyo omuntu ng'alina talent naye ng'ate yeetaaga omuntu amuyambako kyova olaba saagala kkola nze nga Irene sibyagala nnyo njagala nnyo okola ne group nnyo okubeera n'abaana abayimba obulungi tuyanze tukyayirako mami eno gye bayita SB4 MEDIA gwe wena wena ali eyo ali emitala w'amawanga simanyanga Dubai simanyanga Qatar simanyanga wanga oli eyo nga sheno ogirabye kansuwenti ekujumidde kansuwenti bingi byemuyigiddeko bingi byemutegeddeko bagita SB4 MEDIA bampita SB4 selekta wakabi tulinera obumalo ku kamera ye yakikwasaganya omusajja oyo wakabi nnyo watabu naye nga mwenamwenamwena batumiddeko nnyo sharinga vidiyo eno ginyumirwe ne munanyumirwe tovaako ebinyo bwe bikyali bingi nnyo katukomewo